Akaseera kano kaba ka lipota ya mbeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwa ku by'embeera z'obudde omwanjuzi nze Kituusa Mohammed. Wabaddeyo okutonnya kw'enkuba katono okusingira ddala ebitundu ebyebunguludde ennyanja Nalubaale Mubende yaweze milimiters 5 so ng'ate Kampala zabadde milimiters 1.2. Era nga wakyaliwo empeweevu nga zikunta zivaawo ku nnyanja Nalubaale ng'era zikwataganizo ezifutukawo mu gabira g'e Congo. Bwe tugezaako ate ne tulabera ku mbeera y'obudde mu biseera by'okumakya tusuubirawo oluwandagirize okusingira ddala mu bizinga ebisangibwa eri ku nnyanja Nalubaale awamu n'awo Masaka Mbalala so ng'ate mu masekkati omusana okwaka nga gukubakuba mu so ng'ate ebitundu ebisigadde tusuubirawo omusana okwaka. Wabula mu biseera by'olweggulo ebitundu ebimu tusuubirayo enkuba okutonnya nga mulimu n'okubwatuka kw'eggulu ebugwanjuba so ng'ate era ebisigadde eri wawo tusuubira omusana okwaka nga gukubakubamu. Ebbugumu tulisuubira okuba ku diguli za 32 eri mu Karamoja ssaako ne Acholi so ng'ate Lango 31 wabula Teso n'ebuvanjuba 3 Jinja 29 Kampala Masaka Mbalala 27 Mubende 28 so ng'ate Kasese era 30 okuggyako eri mu nsozi z'omukabaale 24. Bwe tulaba kate ku mbeera y'obudde mu kibuga Moscow ewamu ne New York tusuubirawo omuzira okugwa so ng'ate Dubai omusana okwaga ebbugumu okuba ku degrees 25. Webale kubeerako naffe, weeraba.